Noyita wano n'okaaba. Okitegera? Kunaaba nga kuwedde nga mugenda mu maaso n'emirimu gyammwe. Tetuliwo okutereeza mbeera. Eh? Tetuliwo kutaataaganya. Tuliwo okutereeza mbeera. Waliwo okwemulugunya okuliwo engeri gye muliwo wano, engeri gye mwajja wano temweyanjula ku LC. Kampuni temanyikiddwa bulungi, so n'olwekyo beekubidde enduulu ku poliisi. Naffe okujja tulabe kiki ekiriwo, bagamba muli bubi, so kyetwagala okumanya kyokka, naye temweraliikirira. Kale kati ebisingako awo tujja kuba nga tubuuza omu ku omu. Yes, mwewandiisa nga mujja wano, mwewandiisaawo. Eh? Eh, Kamwokya. Eh, kale katukole okunoonyereza netunasanga nga muli mu makubo matuufu, tetulina buzibu nammwe. Kitundu kino kye bayita Namumira Antony. Omuluka gw'e Namumira gwe gulimu nekino ekyalo kya Ddandira. Nafunye concern nti waliwo abaana be basomba be bakola ki. Ennaku zino tubeera mu mpapula z'amawulire, tulaba ku TV engeri gye babonyaabonyaamu abaana nti babateekamu, babatereka wano, simanyi babatwala bweru, abamu ne babasiibya enjala, abamu tubasanga ku poliisi babajjako passports zaabwe. Kati bwe nawulidde concern eno, natandika okunoonyereza, yensonga lwaki nzize wano okujja okulaba embeera ki eriwa eri wano eno. Bwe ntuuse wano, mulabye obudde bwe najjiddemu, sinaba teteeganyaako nti oba mbatulugunya oba nkola ki, naye kyembadde nkola kyonna kya bulungi bwammwe. Twagaliza nnyo abantu okuba Bannayuganda nga mukulaakulana, naye ntuuse wano eno nga njagala documents ezikakasa kampuni ebatwala oba zifaanana zitya, kubanga bwe babayiwa tebagendako nakweyanjula wano. Ne LC wano abadde concerned okuba nti abantu bali mu kitundu kye tabamanyi. Agamba abakampuni bano wawulira nti bayiwa abantu wano eno, yabasaba ebiwandiiko babireete ku ofiisi ye akakase oba ddala abantu abali wano batuufu. Okutuuka olwaleero tabikola nga ki, tabireetanga. Maze essaawa namba wano nga nninda documents. Nfunye essimu eziweranga nnya, nga essimu ezivuga oli agamba nedda, tuyambe abantu abo, bizinensi biki biki, beebuzaabuza, beetooloola paka obudde ebuzibye nenkubira poliisi ejeyingire mu kintu ekyo, kubanga kiyinza okucausinga insecurity. Bayinza okuba bali wano nga babajjako sente zammwe nga bababuzaabuza. Mukiwulira? So kyetuliko olwaleero, mubeere bakakkamu. Abantu bali abavunaanyizibwako ke poliisi egende ebabuuze emanye ekituufu, oba bali mu mateeka, balina ebiwandiiko, oba kampuni gyeri, then ebirala bigende mu maaso. Bwe kizuulibwa nga kampuni teriiyo, then tulabe tubakutte tutya okuba nga baggulwako omusango gw'okubonyaabonya Bannayuganda n'embeera gye mukola ki. So nsaba mukuume obukkakkamu, mubeere mu mirembe era mwekuume wano. Tewali agenda bateteeganya. Tuleke poliisi enoonyereze okwemulugunya kw'aba concerned citizen okuba nti tebategeera ki ekibadde kigenda mu maaso wano. Maama chairman LC wano. Muyite tebagamba nti bwe yasigadde mu nze nga nze amannya Rukiya Mugambe Imran, ndi muwanika ku LC1. Chairman yaŋŋambako jjo, kukosa jjo, nga mugamba nali mukubira muga, "Chairman, mpulidde abantu ababeera emmanga eri, wabategeddeko?" Agamba nti waliwo omukyala yazzeeko wano ne Nalwoga, naŋŋamba nti balina abantu ba kampuni baleese omwo abaana, n'abasaba ebiwandiiko. Omukyala namugaa agenda kubireeta. Kati jjo nina we nabadde awo nendaba kamunye endala ng'ereese, budde wabadde buzibi. We nagendedde awaka niŋŋamba chairman, konze chairman, kamunye endala ereese abaana, naye tukoze tutya? Naye chairman okumugana, "Ah, tujja kugendayo." Kati tugenza okugamba nti tujjeyo nga ne chairman wa LC 2 yafunye naye amawulire agakola ki, agakwatagana n'ekifo kya wano. Naye nze kyeŋŋamba nti yes, abaana bangi bagenda ebweru, naye bano abaana bagenda, naye kyewuunyisa omukyala ateekwa okuba talina biwandiiko. Owulira ssebo, ateekwa okuba talina. Tumaze wano essaawa zigenda mu 3 kati. Nga babakukusa bukukusa. Bayinza okuba babakukusa bukukusa kubanga chairman wa twagezezaako okukuba essimu. Bwakubye bakubidde abali bamanyi kampuni eno ne babagamba bagiggalawo, teriiwo. Awo we tusinzidde okugamba nti aa tulinde wano poliisi. Ebyange ebyo. Ekyalo bakiyita ani? Dandira. Olowooza abaana abo balinga mu bameka? 5. Mbuuzizza omukyalo oli abakulira. Nangamba bali 5. Kati abadde atandise okundagamu obanga abaana 10 nga bagenda nga 10. Kunze ate abalala. Nti abalala simanyi tebalina paasipooti naye bano babakolera ku paasipooti. Ngamba ye lwaki muleeta abaana ng'omwana talina paasipooti? Kyakubiri ku kyo mukama we yakola ensobi. Bwe yandizze nga tannabawa, bwe yaba yafunye enju yandizze n'agamba chairman, chairman nafunye wali ennyumba njagala kutandika kuleeta abaana ebiwandiiko byange bye bino. Chairman n'akimanyaako. Nze nno nkubiriza abantu bannayuganda bonna okuyisaamu bassentebe b'ebyalo amaaso. Kibi nnyo abaana bano okubamanya. Olw'omuvubuka baali ku booda luli nga bajja babuuza ekifo kino, tugamba ono obwedda abuuza. Kati bali kwe kuŋŋamba nti aa waliwo abawala be bateeka muli mu kikomera wali wammanga, abo kati gye bagenda. Naye kinneewunyisa omukyala gwe baleseewo akuuma abaana bano agamba nze security, nze matron. Tumubuuzizza olina asikaali yenna? Talina. Mugambye ate okoze ensobi, omwami gw'oggulidde nti aleetedde mukyala byakulya omuggulidde lwaki? Abaana abo bagenda ebweru babakuuma obutalaba muntu yenna. Ebyo tuwandiise naye tugezezzaako okubuuza abaana. Mulimu ab'omukono ndowooza balimu nga 10. Kuba nze nabadde ngamba chairman tuwandike omwana omu ku omu tumubuuze gy'abeera, amannya ge, tusobole okukola ki. Aleba tugende. Pawulo awo essaawo ku mafuta ŋŋambye mbuno olina abaana balina okujja nabo babuno balina eyo. 15 gyaki? Kati muli bantu babakukusa abaana naye temukimanyi. Nakubira baana basonyi okubayita abaana bateeka mu kifo kino eno bali badde babateeka mu kifo nga kiri organized.